Nasali jali yomutuze wechisalamatu mugombola ye bukulule Kalungu ya chiguddeko abazigu bwe bakakanye ku nteze tano olwo ne bazisala embuto ne bazifulumya ebyenda ne bazirekanga zitaawa. Nasali agamba nti enteze ezafumitiddwa fumitiddwa zasooka kubbibwa n'oluvannyuma ne bazikomyawo. Okujja ntunuulira ebisolo byange nsanze bitemyetemye byonna ku ssaawa eyo n'enkuba omulanga kuba mbadde sina kyakikolera nga nyina kumala kwekaabirako ku bbanga ly'embonye ebonye nazo siyina nte ya muntu nti oba nyina gwe nali nnyaze nenjireka mu kirabo kyange nte zange bwoya. Abatuuze baddukiridde mutuuze munnaabo wakati mu ntiisa babutikidde ne bategeeza nti kino tebakirabangako era ne basaba ab'ebyokwerinda okuyingira mu nsonga eno. Omutemu tannategeera ekika kigendererwa kye oba mubbi oba mutemu naye yalumbye ente za mutuuze munnaffe n'aziyuzayuza ebuto ettaano. Nga omuntu yabadde nga mubbi bubbi yalibadde atwala naye ate okuleka ng'ente zonna ttaano azisaze n'azisala ebyenda n'abireka ebweru ekyo tuba tukirabanga kifiiriza. Ku ssaawa emu tuba tulina okuba nga twebaza naye ate abatema ebyaffe babakuuma budde. Ssentebe w'ekyalo kya Kisalamatu Kakooza Sula ekikolwa kino akitadde ku bavubuka abakozesa ebiragalalagala wamu ne fitina ezisusse ogw'omulamuzi mu kitundu kyabwe. Kintu ekyo nze nkitadde ku butaagaliza eka ndowooza waliwo obutaagaliza ku kitundu naye ng'ekintu ekyo kitukola bubi kituzza emabega. Abasawo b'ebisolo abakulira ebyobulunzi mu disitulikiti y'e Kalungu nga bakulembeddwa mu Dr. Simba Henry ne Bwanika Rogers bategeezezza nga bwe bakoze ekisoboka okuwonya ente zino kyokka bennyamivu olw'abantu abatalumirirwa bantu bannaabwe. Se mu mbirizi n'etuuka n'ekwata n'ekusebusa naye era ezo bwe zityo tuzituuza okuviira ddala kusebusa ne tutunga mu mbirizi akabubi ne tutunga eddiba tusuubira zijja kuba bulungi. Obubbi bw'ebisolo bweyongedde kubanga era ntegezeddwako nti maka gano nnaku nga bbiri emabega baagezaako okubba ente zino naye ne bazibasuuza. Stella Nandawula ne Kato Paulo BBS Telefaina gy'otobadde.